Wamkubira simu ne bagamba nti waka kamugaba mulumbye. Sheikh ono yali ewange ne Dr. Muhammad Kisuuli. Ewange mu lujja lwange tutudde ku lubalaza nga tunyumye. Ne wakubira simu, kamuga ina bagaba yekera era. Ne bagamba daka nokuduka duse. Ne bagamba mulimba kamuga ali wano. Gwe mugamba duse ali ewange tunywa chai. Mumulekera awo. Mulekera okuzinga abantu bonna mu kiwempe kimuntu buli kisi buli musiraamu mutuju nze ndi musiraamu ndi mutuju kisi buli musiraamu mutuju waliwo abasiraamu abatuju waliwo abasiraamu abensimbu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.